O nakuregulo mkuriza uchikore guango ulukuru na long anta anit among ya enjuri de parlamenti. Enchuka chuka za leta joro senyonyo kuchifo cha kulira. Rudo luvuganya government mu parlamenti. Katurairo joro senyonyo nyiro kwa sidua ya face ya Mpuuga. Okuva kwa abaddaji kulira uchitiwa Mathias Mpuuga Nsamba. Uchitiwa Mpuuga wabadda wawo ya face eno. Alazenga bwagendo kula ganira wa mne senyonyo. Okulaba ngemini mjoro rudo luvuganya tejimu somo za nyo. Sangabi wa somo za. Nwawira wakuta kanya, nwawira wu bandaka mwantete, abulira nyini toka ikumpi ya uroza nti ya ulimo ulusuku. So, na ye, empulizi kanya kweta vao, ovuna inzibwa, butambula. Sibu njara kuwa galizo uwelezo bulonji, ate, notukule mbelo bulonji. Ili kusomo zanga webidi, wetuli, okutambula na awe mwurugendo, urugendo tutambuzamu. Kubanga lunene, lusinga fena. Abantu sechinomu. Oshitiwa Mpuuga ila sabia senyo nyukula ganyo wa mnevine bidala. Sakona wako kulaba angabataba ganya. Basa wolo kuweleza abantu babwe. Obuvanizu wa boyo lekede. Sibu wangu. Neye busoboka. Okumo positioning ili wa mu. Nokusigala kumula mwa. Toke mente ili wa meme. Ngalu wabi abavude kumogendo. Kumanga iembira yebi obufuzi. Ne bannabya obufuzi. Ebya febi mwana w'omuntu bibize bitambula. Oshitiwa Mpuuga era sabe senyonyi okunywa era ngaali mu buweereza buno kubanga si wangu. Naye nkusaba beene mbavu okwanganga obuvunaanyizibwa buno okwanganga bakulembeze bannaffe abekyejo waliwo abeefuula nti bakola naye nga bakola gwa kwogera bapimingo bya waliwo n'abalamu amaanyi abakola nga beefuula nti bamanyi nnyo naye nga tebalina kye basobola kukola abanafu ba lubojje nga tasobola na kwetansi. Waluwa na abati okuwa kwachi wakula kubanga abati okole nsobi. Awuhu na weta agoba tegi. Jaku zolayo na hivi kebi lala. Ya kulilo ludoruvu ganya mparlamenti omuja joro sonyonyi. Asimi ochitibwa Mpuuga. Emini mwejenja ulujako zenga alikuchifo chino. Joro sonyonyi ya sayaba kakuludoruvu ganya government. Okola ganila wamu kubanga. Abalonzi babali na mwesubi. Iranga banda Uganda bano. Batu ina mwesubi. Okusigalanga tuyi musama lovozi gabwe. Okusigalanga ensongeze simba. Tetuzivako kibagalo kutulabamu sonyagalo bakubiriza tukolera awamu banna Uganda beda be muffe nga fe maloboozi gaabwe nga tubakiikirira ensonga ezibaluma nga ate tuzisosowaza nnyo. Zenile subi nti tujja tambula bulungi. Onera agamba nti ensonga yokubanja abantu ababuzibwawo tagenda kujisula muguluka wabula agenda kutandikira ekitiibwa Mpuuga wakomye ensonga eno tugenda giremererako ddala. Kubanga abantu bano bakyabuziddwawo. So yes, nga bwetukwasaganya bino ebintu ebirala, budget process jetulimu kaakano n'ebirala bikulu. Kubanga emirimu gino gino okwasaganyizibwa, naye ate waliwo ezesimba ennyo. Bw'oyisa budget abantu b'ogiyisiza bali mu mbeera ki? Baliwa n'ensonga endala bwezityo. So tugenda kwongezaamu giya ku nsonga eno eya bannayuganda ababuzibwawo. Nokubanja obwenkanya. Karuna Chibule, Dot TV, Amasukuru.